Ttabamiruka wa NRM ayengedde era ng'olunaku lw'enkya akakiiko akafuzi ak'ekibiina ka Central Executive Committee lwe kasisinkana mu maka gwa Pulezidenti Entebbe. Mu keeterekerero konna ak'enkiiko essatu ezigenda okutuula okutandika n'olunaku lw'enkya, ebyokwerinda biteereddwa ku mwanjo. Tumaze okuwandikira poliisi ekolewo entegeka eya stand by force okukola okukola kwoyo yenna anagezako okutabulatabula meeting ya NRM oba enambole oba ekololo oba muno mu Kampala. Kitegerekesa era nti mu lukiiko olunaabawo ku Ssande olwa National Executive Committee nga lwe luddirira tamiruka, ssentebe w'ekibiina Pulezidenti Yoweri Museveni bw'anaaba ayogera tewali kumutaataaganya era abakiise balina okusirika okumuwuliriza. Singa banaaba bazimuula ebiragiro bino, enteekateeka zikoleddwa okumukangavvula. Mu rules of procedure eya NEC ne National Conference kagamba nti chairman bw'aba ayogera ajja kubulirizibwa mu kasirise nga tewali kuwogana. Mu lukiiko lwa Central Executive Committee olugenda okubaawo enkya, akakiiko k'ebyamateeka akalondebwa Pulezidenti mu kuteekateeka tamiruka ono kaakutegeeza ababaka oba kisaanidde ssabawandiisi w'ekibiina okumulonda mu ngeri ey'akalulu oba obuyinza okubulekera ssentebe w'ekibiina. Okufula Secretary General wa NRM, omumyuka we, Treasurer n'omumyuka wa Treasurer bonna babire bakozi ba secretariat. Ekirala abakulu bano kye bagenda okutegeeza abakiise kye ky'okulaba oba nga kisaanidde abakulembeze b'ekibiina okubeera n'ebifo ebisukka mu kimu. Wo ku kisaawe e Kololo enteekateeka ziwedde okutandika okuwandiisa abaneetaba mu ttamiruka okuva n'enkya. Kino nno kikyuse nnyo ku bya bulijjo. This delegates conference this time round is a delegate conference with a difference. So NRM, that's why we keep on saying it's the new face of the resistance. Byo ebifaananyi bya Pulezidenti Museveni bitandise okutimbibwa mu bifo eby'enjawulo mu Kampala. Waliwo n'agapande aganene agatimbiddwa mu bifo eby'enjawulo okuli obubaka obuwaana Pulezidenti Museveni era ssentebe w'ekibiina nga bw'asaanidde okwesimbawo nga tavuganyiziddwa. E Namboole tamiruka gy'agenda okubeera enteekateeka nayo zigenda mu maaso era nga baweereddwa obuvunaanyizibwa bakola butaweera okulaba nti buli omu atuukiriza obuvunaanyizibwa obumuweereddwa.